ngo muntu presidential advisor okumanga I can't access you kale wagana kuleta his excellency nayas wanje ngo mukaga wakati yao kibuzo kiri chairman sobe kibuzo kiri kusasira yagenze amiti bo mukurembeze masaka wabuli BNB president tiamuliza kubuito kusenza oluti presidential advisor racha bata inabuyi manyi gatukiria mukurembeze presidential advisor yagudde mu lukiiko olutali luwe era to me it is known that nti bamugobye obadi bamusenzeza luti wabula interest yoli yabadde awuliriza yabadde yagalaba wana inchi mumidaba wana inchi mwana inchi juakali mubayita maja sebogo ya zirwana mwana inchi mwana inchi ya zirwana ya kanterezeza kakati wa mwana inchi bubabo ya galo kuhulila atobo ya wanga minister waniso mukono ngezeza bugeza katine kusasiroloku ba meeting ze ku president atata ambulite kwa mpengkoni omuchalo yawe wake mondoke ili wafo bukadoru orunana yovye iti jola yote sabe yali mpya kati waba te bagera banyumya kubana ali akatogo wavye iti totula kutesa tuogera tunachi mamazi kuruzi muloza uzibuli butya tu wavye iti novayo kati kusasira yagudde bwimumbi however mukulembeza chali na obudde obumuwuliriza Museveni akyetaaga kusasira Biro yali amwetaaga mu election ze kalu bila bili mugumu yakola ki mu kalulu mobilize so kikyamuwe so kusika kuvuuka na dala Buganda Museveni yabaako ku bukulembeza teyavaako neera okumwetaaga kajoga Museveni yakola ki saawe oloza ali ku gundi parish development model omukulembeze oba mu buyinza okozesa buli ekiriwo parish development erojja kula imito gikugamba tugambe nti Museveni ogende e Masaka anazo obuwagizi bwe banaddamu okumuwagira kitegeeza bya mirundi ebiri so bo weta obubuza kusasira baba yamwetaaga lulinga yamukolera akyamwetaaga baba teyamukolera tamwetaaga that is it lwaki mbi ofizi kira bisenga abantu abali mu ratindi basinga okubona bona nokka because bama ni rock spending aba big spender bama wako kade vitano atendo za president center zigaba gobi baku waka kusubiza kuata ke vitano obumbi kwa usa tubuja katibine vitano no soko biera usa tubuje katibine vitano ugeno kumalo biera ngato kilizi wakulinya kugeti zawe dewo wajoze nsi wapaki nze mkuu ngabolaba mukwano go fulfiga oroza yamulaba byasigala kuyombera ku street nayo mubuza dilo yalaba kumukulembeze jukira yatuma no mwana mu 7 achabyogera kakolimira bantu that is it so olokuba ba big spender bazi spending nganga baloza nezigwawe era mangu kino kireka bakusasira kuba badenga akomiwo mu bantu kyo kimuletira buzibu ate eriba wagizi be abagizi tayina buzibu namala bakuserene nakwawo kushoya ya message nga abantu bamukubira endulu okufa gwe basinga n'okufuwa se nate kino kye yakoze ebyo bibamu mu bulamu ba embarrassment boys to bizibera bibamu bulamu embarrassment zikola ki zibamu backstopinga ekigambo shut up roza kyatandise kusasira kyavaawo da shut up and drive so it is not news omuntu basobola omuntu alina kibaita power and authority alina obuyinza asobola okulagira kyayagala kibi esaawa yabadde teyetaaga kusasira ekyokubiri kusasira tamumanyi nga kansala oba mulonzi oba mukulembeze mu Masaka bwe manzi kulaba abantu be Masaka ate nendaba yokusasira obudde nga tugambye twalocatingire ba mwana nyingi ngawo yazirwanako bwagambye nti dakiika asatu zaalo okwogera bibuuzo ate kusasira jjo zunga n'akabinako kaakati awo omuntu aba mutuufu president yabadde asanyusa bali abali ku ground nja atufaako nnyo atuliko nemukubamu awo ku nduulu
Nemuga hey omukuru yaze febe yabadaya gala. Mhm. Somo bufunza aba yeye diza abantu be. Sucha angu nyo kubira okuweleza Kusasira. Mm. Aba kuru nwa mugamba Kusasira mugamba mkuru wa mugaya jamu na ba Friday. Nemu ita mau. President ya chikola kwa mu State House. Bebe kuru ya liyo wa bajyo nga jeva li. Banji yu wa abantu kuwandi isebi konuwa konuwa yu emu guanga wano. Karoloku wa bebe kuru alaba nyomu kule mbeze. Bebe kuru ya nana ya siku koko. Kuru mkule mbeze na mugamba wacha wewe sirika. Bajo yogera katukulu yali ayagala bikonwa era bajo yavaya agamba kibakoze bebe ku walize singo obuganzi so oyina loyagala okusanyusa abana abali abapyawo abali wawo abajo yavaya na president Museveni takwatu ako walise bo bebe buza bebe ku bamugambi bugenda okucha ngayo kula bebe ku walinye enyonye kololo mukuru wa mutumize lwakitula yeka kati nga mamu abadde wali mu jumula mukubandu nsasi kirasha yetafirwa abantu be Museveni ntagoba abantu be so Kusasira kyamwetaaga ayinza obutamwetaaga naye amanyi alinamu obuzadde ajja mumba mumba kiri yabadde akikolera abantu ba mirundi ebiri omulonzi wa wali amulage kunti ono Yamuswaziza mwebe netaaga Kusasira gumuyimbire kimukosa Kusasira takyetaaga bukuyimba takyakufuna waliwo abantu batusenga olina kubaako na deal z'ofuna that is it kuba nyinza okubuuza yakomye kuteeka kivulo ki nga bino tebinnabaawo kimanyi tokitowa tekiriyo so that is it tuyanzanye